Sumaya abuuza singa bazadde be si basiraamu, alabika ye yasiramuka busiraamusi. Singa bamukubira akasimu nti maama wagudde mu station naye ng'atamidde, ng'ekimusudde kegamba atamidde, akkiriza ogenda omugyawo? Ye omusiraamu agyewo maama atamidde? Era adduka ezawambwa. Okugyawo maama? Okugyawo maama we. Omutamiivu? Omutamiivu. Wangi? Adduke emisinde egisingako egy'embwa, agenda ajjewo maama we. Dokita, nze Sumaya. Ye oyo Sumaya. Ngende nzijewo Juliet atamidde agudde mu station? Agenda amunaaze. Mu bikaaya byange? Yes. Allahu akbar. Amwambaze. Kati omwenge bwe gunaamuggwako, nga gumuweddeko, amwaye, "Maama, eh, omwenge guno gwakuyisiza bubi." Nakusanze nengoye tolina. Allah, banyumyemu. Banyumyemu ebyabe wali badde oguvaako. Olaba kyegwakukoze. Kyegwakukoze maama, abantu bakuyisengawo buli muntu nga waswadde swadde ebiki bwenti bwenabire nti oti bwewabadde. Maama, omwenge guveeko, kiba kisoboka gwesonyiwe. Soda gyali, juice gyali, mazzi gyegali. Minute Maid. Gyebiri. Ate tekikugaana nawe okumuleetera Minute Maid. Nomugamba, olaba kati nywa Minute Maid. Kati nywangamu wono, olina wuno ndeesi. Woba owulira ennyonta nkubira essimu, leeta ekyokunywa, naye omwenge gufeeko. Omwenge gufeeko. Tekirina we kimukoseza Sumaya mu bwasumaya be n'ebikaaya byogenda okukwata ku mutamiivu. Ate awo wenyini nyini wakifuniramu. Sure. Yeah. Allah akbar. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kakati olabye munkar, ogenda olina ogijjawo, ate nerimu bakubidde nakasimu, jangu ojjewo. Erimu n'okuwonya obulamu bw'omuntu. Sumaya ayongeddeko ekibuuzo ku nsonga y'obutamiivu. Ati olaba awo oyinyimye wa Sumaya. Kati Katonda amuwadde chance za mirundi ebiri. Chance esooka kugenda kununula maama we mu kifo ekyo. Mbeera gyalimu y'okuswala. Kuba ayinza okuswala, abantu bayinza okumukolako effujjo. Ne bamusobyako, ebisolo bisobola okumukolako effujjo, embwa ne zimuluma. Ekitegedde kati obeera ogenze kumujja mu mbeera eyo. Ekyokubiri, obeera ne chance ey'okumulaga empisa ennungi ez'obusiraamu. Era oyinza n'okumugamba ng'okola lamation nti kale kyova olaba n'obusiraamu bwatuziza emyenge, kyova olaba obusiraamu bwaziyiza okunywa omwenge. Naye nakyewunya, omwana wange ono siraamu, kuba weewuunye, omutamiivu tayinza kujja omutamiivu munne. Kizibu, amusekerera busekerezi, tekisoboka nakusoboka. Kiba kitegeeza nti omwenge mubi, kuba singa mulungi oba abatamiivu bali basoose okumugjawo. Bali eyambye yambye, naye kibi kyo. N'asubula omwenge yennyini, yagusuubula, tasobola kumugjawo. Ajjawo kasitoma. Abantu mubajjamu ssente, naye ne babatayamba mu bizibu byabwe. Kyokka nga obuzibu buvudde ku mmwe bennyini, mwe bakasitoma ababaguziza. Kitegeeza Sumaya mutuufu okugyawo maama welekaawo. Okay, era Sumaya ayongeddeko, ekyo osobola okikola. Sumaya ayongeddeko magamba nti era nzikirizibwa wemba ndi mu ngendo zange nga ndi mu kutambula, wensanga wasanga omuntu ng'afunye accident naye nga mutamiivu, amuyambako? Kyekiri. Ali abadde maama, naye ono omuntu tamumanyi. Wa bulijjo. Naye motoka emukoonya ali awo. Okuyamba, tetuyamba ba relatives baffe bokka. Nedda, obuyambi bukolebwa ku kitonde ekiyitibwa muntu, ate oba n'ensolo tuziyamba. Bugenda ne ku bisolo nga tetutunulidde. Tetutunulidde. Tetutunulidde ggwanga. Muyambe. Mujeewo, okuba onoomulekawo ate tulera nejja nemumaliriza. At least mujeewo, musike omuze ku mabbali, oba osobola mutwale mu ddwaliro. Okay, barakallahu fikum, jazakumullah khaira.